Abeshitonge choba natewa chaba Binax Foundation Uganda Limited. Wamuna bagizi ba KCCAFC badoki dabacha muna abana. Abaliba kwa ila kungude machini remi kolo janamu jaku mekerezewa. Sabiti ya wede. Banubaso sekula Bulunji Bwansi mbiyale vili mugombe ya Makindye. Nadale Kongo kubadeo kuyora kasasiro. Abadi ya zimba kaba tuza kayumba. Ngatiba inaye bachusi za ruba. Banonga bakulembeddwa mu sente w'ekibiina ky'obwannakyewa kya Binax Foundation Uganda. Batunyonyodde lwaki basazeewo okuyonja ekitundu ky'e Konge. Atwese mukontesi TUKOLE mu Bulunji Bwansi just okutugomera nga Kabaka atukutira okuba abayonjo abantu be kubanga okubeera omuyonjo mu bulamu. Ate twagaza olaba nti abantu balina kasasiro mungi nnyo mu mayumba gaabwe gavumenti tebafuddeeko kujja bajja mu kasasiro. So kati tusalawo ffe ng'aba foundation ba Binax Foundation nga bayitamuze obuyambi waabwe birakujja okulongoosa ekyalo kino. Eyo buyonjo mu kitundu ngira w'ogiraba nti katuze ne trucks bbiri twazipangisa okuva mu home cream abaana bataddemu ssente naye zijuliddewo kitegeeza nti ebyobuyonjo bibi nnyo olw'ensonga nti ssente zisasula kasasula abantu bazirina ate tetubeera tuli batuuze ba wano twatukulidde kuno twazaalibwa kuno kati tetusobola kulowooza balala kati tusoose kulongoosa kitundu kyaffe bayonjezza mubadde n'omukadde emyaka ensanvu mu ebiri wadde nga muvubuka w'ekkereziya ng'onatunda makulu ga Bulunji Bwansi wano mu Buganda. Tuyonja enzizi tulima amakubo naye kaakati okujjamu okukola Bulunji Bwansi tulegeeza tukomezaawo ennono yaffe eyajja eyali esaanyeewo okukolera awamu basi abasajja bakabaka baatugaaga bati ne tukolere wamu tulaakulanye obwakabaka bwaffe tugende mu maaso ng'abavubuka mayinze ku kyakya eri bampita ssaabuka abavubuka nze nkola ki zemba kubiriza bange ng'abavubuka tukole bwe tutyo. Oluvannyuma bano bategese olusisa lw'ebyobulamu bwe bakeeredde endwadde nga mu Kenya muno okugabira abakyala sanitary pads wamu n'ebitabo eri abayizi mu kitundu kino. Bannakyewa bano mbatunyonde ensonga lwaki basazeewo okudduukirira abantu bano. Gavumenti wano tubadde nteekateeka za naabu tubadde munyonyi gavumenti yakoba abantu kuba abantu abaali batambuza bizinesi waabwe okuzinyi nga okutunda capati okutunda muwogo ku kkubo abazadde abo tebalina ssente ate nga baana badda ku ssomero so ne tuvaayo ffe nga ba Binax Foundation okugaba ku bitabo eri abo abazadde abaali ku makubo bakubakubo abatakyakola n'okubagabira ku pads eri abaana abawala abadda mu masomero. Kwasaganyiza abantu abali mu Makindye so bakwasaganyiza koko na outreach kwa outreach is part of the club activities bade bakulembe yona bawa mutale bade mutulaba awente mutale abatuuze nga bakulembeddwa mu ssente w'ekinu kya Bruno Konge Katongole Joseph bebaziza nnyo bannakyewa bano olw'okubaddukira n'ebintu eby'enjawulo leero yasazeewo kujja atuyonje batuyonjeza ekyamazima tutukula enguudo zaffe zonna zitukula nga bw'omanya abantu tubeera nabo mu mbeera ey'okubeera nga tubakubiriza baneyite musunga kasasizannyo tukolera ebintu bino ne batulongoseza ekitundu ne batuwa n'ebintu eby'enjawulo byonna mweyanzisa mwebalenyo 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 mwebalenyo